sanzo omwami wo womulengeredeko zina oba mukubo zina oba munimiro zina oba mufumbiro mutambulenga mtunu dan buli ayita ugenda mwezi n'obubina kumanina rukwatimi gwe tunuleno nja kusama omugere gwenga togulire tunuleno gwe wagapo eri omuwangu unamawo. There is a final channel B in the know nga Uganda echali munaku n'ekiyongobero olwa General Katumba Wamala okulumbibwa abasajja abamukubya amasasi ne batta muwala we ne driver we naye kennyini nafuna ebisago ebyenjawulo ku mikono. Waliwo amawulire amalala g'ennaku. Awulire gano ag'ennaku gavudde nansana. Abavubuka abato embula kalevu 36 bakwatiddwa nga bakola emikolo egy'ekisiyazi. Yabadde nga mbaga y'abasiyazi oba mbaga z'abasiyazi. Abavubuka b'olabira ddala nga banyirira basobola okwana yenna gwe baagala basazeewo genda mu busiyazi. Mutambulenga mutunu dan buli ayita ugenda mwezi n'obubina kumanina rukwatimi gwe tunuleno nja kusama omugere gwenga togulire tunuleno gwe wagapo eri omuwangu unamawo tunuleno mwezi n'obubina mutunuleno mu tunuleno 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 gwe baba zino obubina mwabagole mu tunuleno gama nze mugole nja kutema omugere gayo gwenze mugole ganze mugole kigambibwa bano balina ebitongole ebibakozesa nga ekibatutte mu busiyazi buyinza n'okuba si busiyazi oba muze oba kwagala kuvuga livansi wabula mbeera eyabalemesa oba eyabasukkako emirimu ensimbi na buli kimu ng'ebitongole ebimu bibakozesa okukola emikolo nga gino basobole okusaba okufuna empapula bagende mu nsi z'ebweru. Kyemmanyini n'abakyali bange bangi abali ebweru kigambibwa abamu ku bantu abali eyo ebweru bakozesa akakodyo kano akokola embaga n'okulya ebisiyaga basobole okufuna obudamu eyo gye bali. Abamu bazanya obutambi bw'obuseegu obw'ebisiyaga nti waliwo emikutu kwe babutunda nabo ne bukola ensimbi empitirivu mu bisiyaga omwo. Ebisiyaga si bya abasajja bokka n'abakazi babirya. Kati abasajja bagamba bavuga livansi abakazi ne bavuga ki ekyo sikimanyi. Naye nga Uganda yali yavaayo n'esayininga etteeka President Museveni yali sayininga eriwera ebisiyaga mu ggwanga era ne bateekawo n'ebibonerezo eby'enjawulo. Etteeka eryo ne bagenda mu kkooti baliwakanye nti lyayisibwa kola mutewera buli kimu ne kibeera nga kyakoma awo. Ebisiyaga byatuukako ne mu masomero. Waliwo obutabo obumu bwe baakwata mu layibulale ezimu masomero ag'amaanyi nga buyigiriza ebisiyaga. Simanyi nsi yaffe gy'egenda naye abavubuka abato 36 ennansana olwo ebitundu ebirala kuba bano baabadde bennansana. Bavubuka mmwe mulimba nnyo mulimbira ddala. Simanyi gwe kyokirowoozaako. Olowooza ebisiyaga bino okweyongera mu ggwanga kivudde ku ki? Nga gwe ali ku final channel. Ebisiyaga bino okweyongera mu ggwanga olowooza kivudde ku ki? Ye weewuunye. Uganda erimu ebyana ebinyirira ng'ebinyi ebigudde mata. Omuntu n'asalawo ne yeesonyiwa ebyana bino byonna. Tuli amawanga gasoba over 52 tribes mu Uganda. Kitegeeza buli ggwanga lirina
ekyenjawulo naye omuntu n'asalawo n'agamba agogo n'amawanga ngalese obakale ebyana ebyo mbirese numbye livansi n'atakomoko n'aba confident nnyo n'okukola omukolo ekyewunyisa ku mukolo guno abasiya zibalinga abatalina babazaala salabyeko bantu bakulu nandiyagadde nnyo okulaba abaana abagumu nga bano nga ne bakadde baabwe bali awo bagamba munaye tukoze omukolo awo nno tutegeere nti kyemukola kituufu naye muba mwekweka bwekwesi nammwe munda muli mukimanyi nti kyemukola kikyamu mu nsi waliyo chaachi ezaavaayo ddala ez'abapolesitanti oba angirikaani biki ebyo oba UK nekkiriza ssebo okugatta abantu ebisiyaga mu bufumbo obutukuvu nga naye bwakulya bisiyaga ensi zaavaayo ezimu ne zikkiriza mu nsi endala biringa Uganda naye nze sigenda kubizza ku nsi katubize ku butonde Katonda talina nsobi kutonda mukazi na musajja yandibadde asazeewo okutonda abasajja bokka oba abakazi bokka naye we yatondera omusajja n'omukazi kitegeeza bwe kityo bwe kirina okuba kabibe bisolo yabitonda bw'atyo kisajja n'ekikazi kisajja n'ekikazi kadi gw'oyinza otya katugamba amateeka g'ensi yo gakukkiriza oyinza otya ogoyinga beyond the law of creation gwe n'osalawo n'ogamba nze ngenda kuzaala mu musajja munnange tolabira ddala nti obeerako akatuli ku mutwe we tuba tutunuulira abawala ogenda n'otunula n'ogamba bannaye omwana nga aliko hiipu omwana nga asibye ebbeere omwana nga aliko akabina asibye wato okitegere omwana nga alina figa naye neewuunya omuntu atunuulira munne musajja munne n'afuna amaanyi kyova olaba waliwo ndowooza abamu we bagamba nti bano balina overdose y'amaanyi g'ekisajja kuba ssebo w'otunuulira musajja munno n'ofuna obwagazi n'ogamba nze kandye B abasiyazi nze nkiyita kulya B gwe n'osalawo n'ogamba nti awo wennyini nnyini awo wenjagala awo wenkugamba awo nga ndaba kyesittaza nnyo sifuddeeyo ne bwe sijja mu Amerika waliwo wanaŋŋambye kenkoze sitole ne ŋŋamba balya B sirijja mu Amerika nze ntya n'okulinnya ennyonyi kale bannaaye wadde mwagala okulinnya ennyonyi simanyi tekiba kirungi kusalira muntu musango naye kino kya butonde munansonyiwa kino kya butonde ngubasalidde nti Katonda teyatondako muntu kubeera bw'atyo tyakolanga nsobi kutonda musajja na mukazi nkubuulidde abakazi bye tubeegombako beere figa kugulu kiki gwe musajja muno w'omutunuulira abasajja bakola emisuwa baanammwe mwanjiyo evviivi bannaani ate ekibi ne muba nga musibye obuviiri kwegamba kati buli alaba buviiri obusibe n'agamba bannaani kiki kino naye edda ebintu lwakwonooneka abarasita eno embeera tebagikkiriza abarasita eno embeera tebagikkiriza so si ndi buli asibye envi omuteekeko omusango gw'ebisiyaki abantu abamu nedda kubeera ndabyeko n'abaasaze enviiri kitegeeza si byaba nviiri zino si nviiri kiva ku mutima gwa muntu n'asalawo n'agamba nze munnaaye ebirungi byonna mbirabye ku nsi naye nze kandye bina kandye bi mugira mulya bi wammwe bamuneesiba pampa mpulira waliyo neeza abakulu mujja kuzeesiba naye ebyonna nga bikyali awo waliwo omukyalo ono ayina akantu keyayogedde buli wamu zina buli woogenda zina buli wookola bwoti zina bannaye bannaye zina konze mukyala gwe nga naawe omutima gwakaluba kankuwa akatambi okalabe buli wonna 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 w'osanze omwami wo w'omulengeredeko zina oba mukubo zina oba munnimiro zina oba mufumbiro zina kigambo ekyo kyamaanyi nnyo kyekikumba abantu abaagala nakuba kikomyawo akaseko kumanyi yongera okujjukiza Dreamline Pictures 256 wenkugambira nti gendayo ofune ebifaananyi eby'omulembe ennamba y'essimu kweri ogiraba gikube
oyogere ne Frank oyo mukuru obenga osobola okufuna ebifaananyi byonna bye weetaaga byambaga mukolo birthday photoshoot byonna gwe woba oyagala kifaananyi kiyimiridde kyogenda okutimba mu nnyumba y'ogambe naye mu butuufu kino kifaananyi ky'amaanyi kyogenda oteeka ku social media platform zo kikusikire traction buli muntu abenga ayagala kikomentingako naawe ofuuke owaakabi genda mu Dreamline Pictures 256 osobole okufuna ekifaananyi ekyo eky'omulembe buli mukolo gwonna gubayitire woba weetaaga videography ne photography. It is the final channel B in the know. Njagala ndowooza yo ku bisiyaga bino mu Uganda era tuyinza kukola ki okuziyiza ebisiyaga bino. It is the final channel B in the know. I'm out.